Mwasibyeyo mutya? Mwasuzeyo mutya? Mwasibyeyo mutya mwonna abali mu bitundu ebyenjawulo? Eno tubuuza mwasuzeyo mutya, mwasibyeyo mutya olw'ensonga nti buli omu gye yeebakidde ate omulala gye yazukidde ate omulala time difference, time interval ez'ensi okusinziira buli omu bitundu byalimu. Kim Hakins as usual ze mbabuuzeko ne programs zaffe eza bulijjo eza Kim Migrations nga seerabiddeeyo okutumira bano wammanga Kim Kekisandiko big up emirimu gyabwe bwe bali gitambuza saidi yawo ekireka mumwe n'abeetaaga ebintu ebiyitibwa nga cakes production gyeri ekola Team Deep Mind big up bwe bali kikwasaganya awo mu animal husbandry. Team Deep Mind structurally eri nnyo mu bintu ebya livestock rearing produce or production. Kim Hakins and immigrations specifically eri nnyo ku bino obudde bw'ekyeyo eno focusinze nnyo ku byeno abaana bankuba kyeyo eno mbeera bagitambuza batya okusobola okubeera nga bavuunuka ebizibu bye basanga eno sinakindi okubeera nga beeyagalira mu mbeera eri okuba a kind of tukiyite tutya kyekiriwo a kind of experience y'olwaleero mu gino emyaka gya 12 tuli mu Gulf emabega kaawe mabega ennyo mu myaka gy'ekyenda twali London kiseera ebyo ndowooza kyenyo ekya London buli yafunanga akakisa nga alumba e London buli yafunanga akakisa alumba e London ebiseera byaggwawo kati London yafuuka ezzike azipa nawo Katonda naggulawo omukisa Gulf nekola ki netandika bali abawarabu abagendanga e London mu biseera by'ekyenda 80 baamala okusoma ne bakomawo ewaabwe waabwe kati ne batandika okugulawo opportunities zino ziri wano naffe olwaleero abazzukulu b'olwaleero kwe kujja wano mu Gulf naye ng'ebiseera biri ng'ensi zaakamala okuva mu zaakafuna independence jjukira zaali zaakagaba amateritole nga gaakafuna independence nga abanyuunyuusi oba abasibira mu bbwa nga baakadde ewaabwe so bainvitinganga abantu abafunye independence bagende nga basome babeere nga bafuna scholars eri ewaabwe bakomewo bakulaakulanye ensi zaabwe ndoza revolution y'ensi mugiraba bwetambula so bwetyo ebadde ejjanga etambula up to now nga bamaze okugendayo ne bayiga skills ez'enjawulo ne bakomawo ensi neetereera emyaka gye12 tokyali nsi efugwa independence zaaliwo mu myaka 25-30 mabega oba kweka history ndowooza ak'abaana b'olwaleero abaana bazaaliddwa eggulo mu abaana mwonna abazaalibwa mu 9 awo akweka history akatonotono kati olwaleero muli bapya era ne wano mu zino programs era muli bapya nnyo mu programs z'okukuba ekyeyo bambi mwe mulowooza nti ekyeyo kitandise lwaleero nga mubirivingira nnyo nnyo mu bikampani byammwe ebibalimba e Kampala 1-2 company. Yes, that is your trend, that's how you can believe, it's also very okay. Fere tukiwakanya naye azipa nawo fe abatunuulizi b'ebyentambula baaliwo mu myaka gy'ekinaana mu myaka gy'ensanvu abantu baatambulanga bagendanga e London bagendanga mu UK bagendanga mu US nga bali guided by travel agents. So yonna leero si gyenja okukuyisa ngezaako okulaga mwana nti gwe omwana omupya azaliddwa mu 9 alina myaka 15, 18, 19, 20 webito we byalinga paka n'olwaleero okutuuka olwaleero okubeera nti olwana ku program za Kim Hakins akutottolera embeera wobozze wano embeera n'ogikwataganya otya ku kyeyo osobola okuba ekyeyo kyo kikunyumire odde waka kuba tukimanyikiddwa bulungi nti kampani zibaleeta zibasuulayo eno so egiri zibaleeta ne zibasuulayo n'ogiddamu ogikubira akasimu negamba gundi saakuwa omulimu nkyanjagaza ki bisigadde gwe n'osigala nga biwa inforit okukirwana okivaamu contract yo alhamdulillah netambula bulungi n'ofuluma oluusi ne bigaana n'odde waka kampani tojja kuddayo gibanje nti mpa ssente omulimu sikoze yegaasa agukuwa
so kati olwaleero wano olina okwebeereramu. Kim Hakims ntumbudde akapeesa akashiri ako bannaye mukanyigireko, munyiga akapeesa akashiri aka ka subscription, musharinga information emujja wano, mulayikinge mukomentinge. Nja kufaayo n'olunaku lumu nzije tudde mu comments eziri ano ku simu yange oba ebibuuzo by'abatuwuliriza. Leero siikuriisa eyo, nzize okukubira tooki omwana omupya oyo mwaka 19 myaka 2 omupya mu bino ebintu system za wano nga ku programs ezitambula ku Kim Hakims Migrations. Mmanye ludda wa gye tuva, ludda wa gye tulaga. Naye mbadde ka brief ground ebyentambula byammwe ebyali, era ne wano point oba agenda tugirina okubabuulira. Mutambudde mutya, mutuuse mutya wano okukola. Sakita kimukole bulungi, contract zammwe zigweko, sinakindi mu renewing. Yemu ku agenda eza Kim Hakims Migrations, naye nga tulina agendas nyingi. So leero tuli ku program line up, the contents of Kim Hakims Immigration. Wetugenda okwetololera ennyawo, wakati w'okubeera nga Prite yambuuziza nti yo presenting nga tebiikuggweko Mr. Hakims, ne mugamba mwana wattu presentation yeri wano mpanvu. Kakati leero nzize tukube tooki mu presentation tetujjabanga tukola wano, such that gwe atufollowing obeere ng'ogimanyi. Video eno omutwe gwayo mukulu, program line up, contents za program zaffe bwe zinaatambula, biki bye tufakasingako, biki bye tugenda okutunuulira. Ekimu ku byo nkugambe tukuwa ka brief up warming, tukuwa ka orientation akaaba abaana gwe era nakasobo mumanye nti oli mupya mu kyeyo, wano tukuwerokaminga nga tukuguidinga, tukuconsultinga, tukuwa advices ekyeyo kino okiyingidde otya, okikubye otya, otambudde otya okuva Africa okutuuka wano okubeera nga ojja okole bulungi. Eyo yemu ku agenda zaffe. Then agenda number 2, tukuteekateeka n'osobola okubeera nga omanyira embeera za wano, sakita ti okikube sinakindi okole renewal. Wabula g'oba ogambye nti nze maze ne contract emu nziruse, the better. Naye nga all and all, what I can advise you nti ekyeyo contract emu temala, it's just a beginning. Ebeera nga nteekateeka, kukuteekateeka nti ki contract emu nti ofiiringa ekyeyo. Kiba kirungi orenewinge contract ey'okubiri, kubanga emisoso gyonna oba errors z'oba okoze mu contract esooka osobola ozirikavalingira mu contract ey'okubiri, n'okola kasente akakumala n'oddayo wakanako, n'otereeza byonna by'otereeza. Jjukira ne contract esooka oba oluswajjira mu mabanja, osasudde amabanja, contract ey'okubiri otandise okukola kasente, otandise okukamaintaininga, osobola okubeera nga ki obaako kyokola. So tukuteekateeka. Then ebirala tukulaga engeri gy'ogenda okubeeramu ne sente zo, engeri ki gy'ogenda okuŋŋanyamu, engeri ki gy'ogenda okuziterekamu, ogenda zi-investinga otya, ogenda kukola business ki, ogenda kukola otya. So tuli wano nga twetikka eddimu ery'okubeera nti tugenda kutambula naawe, ba ekyeyo kyo okimaleko, odde waka ng'oli ntende. So si kudda waka nga okuba mimiro nti ze sente zange bazinzibako, ze nagamba ebyo Kim Hakims sibyetaaga, sibyettanira kumbuulya nti munnaye ate contract gye twaliko emyaka 2 emabega sente naziwa jjajja wa anko wa jjajja n'aziya. So ebyo tetubyagala. So tuli wano omuzimu ku agendas, ku advising and ezo programs badde muziraba, eziraga sente zo oziteekateeka otya, sakira ti obeere nga omanye ekyokukola. Ngamba gwe omwana yatandise okukuba ekyeyo emyaka 2 egyayise emabega. Otherwise bano abakubye ku kyeyo myaka 3-4 ekyokukola mukimanyire sente zammwe. However much ngera muzimu zi agenda zaffe tojja kulaba imwe ba pro dada kituufu kyoterekedde sente okimanyi oba oterese buteresi. In other words, tuba tujja kuyingirira ddala main concepts eza business. Just tujja kubeera nga tulwako mu tips, then go comparing. So bingi nnyo bye tugenda okubeera nga tulaba, bingi nnyo bye tujja okubeera nga tukola ki, nga tulaba mu eno program line up. Nga sinaba kweyongerayo kansooke
mala okola ki okutumirako abafudde okubeera nti programs zino zibaawo buli lunaku nga balwana butaweera okulaba nti at least bakasitinga eddoboozi lyabwe oba services zaffe okubeera nga zitambula mu maaso. Naomi Campbell, big up omulimu gw'okola ni mulungi nnyo, topowa yongeramu. Madam Chosimila Olivia ane nawalayi kyokola baaba hoho kika. Williba Williams Waltons nkola kyamaanyi nnyo. Kim Laura, it's very okay. Pretty Hanifa memorization yo gyokola nka. Ani omulala mwerabidde nja mwogera ka video kano kaggwa. Tugenda kuba ku buvidiyo ennaku zino obuwanvuko tebukyali buli bwa bigina nti budakiika 5-8 gwanyumirwa oba ayagala okumanya gye biggweera tuula data gwasazeeko alhamdulillah onookomawo ng'enkya n'oyongerako onookomangawo enkya n'oyongerako. So nga tumaze okutunulira mu program z'aba beginners oli otya wano skills ogenda zifuna otya. Tujja kweyongerayo ne episodes ezaabo abali awo mu class ey'owakati awo ababeera nga kyo bakifiirinzeeko bakubye contract esukka ku emu bakubye contract esukka ku y'okubiri kwegamba nga babadde wano emyaka gyabwe 3-4 n'okudda waggulu. Tukimanyi omwana w'Omuganda tawangaala ku kyeyo naye bamyaka 3-4 okudda waggulu. Big up. Then oluvannyuma tujja kufuna ba senior masters b'ekyeyo. Oyo ayinza okugamba nti mpangadde ku kyeyo emyaka 5. Oyo aba senior naddala nga mwana Munnayuganda kuba tekiteera kulabika. Bannayuganda okukuba ekyeyo myaka 2-3 nga mukipoowa giba n'ebiri nga mudduka naye oli okukuba 3-4 oyo aba afubye. Naye ogamba nti kankikube ku 5 gwe wenna ali eyo big up. Wabeera mwana muwala emyaka 5 ne gimuggweeramu wabeera nga yajja katugeze wa myaka 2 n'akuba emyaka gye 5 nga tafunya musumbuwa yenna n'afulumayo nga wa myaka 25 aba mukyala mukulu ng'akuze. Kyabadduka okukola bambi mbu aba agenda kufumbirwa alaba akuze nnyo olw'okuba awo comparingamu engeri yayingira ekiyumba emindi gisinga basookera mu biyumba ne kaakati bw'aba akifulumya emyaka 5 aba alaba akuze era addayo okusanga zadde bambi batonnaba mukwano batonnaba oba otandika butandisi guba muyembe guba gutandika butandisi okukola ki okwengera. So obudde oba bukyaliyo nga wabukozesa n'obaako kiweekoleramu egyo emyaka 5 oba investinga bunyo sente zo then ate ne wano topapa kuba field gy'ogenda okuyingira togimanyi. So tujja kubeerako ne consultations ez'aba senior class abakubye emyaka 5 okudda waggulu kuba tumanyi nti obudde bwamwe bwonna obusinga mubamalidde wano ku kyeyo then outside kyeyo kiki ekiri wabweru w'ekyeyo then tuba tujja bakubira torch wabweru w'ekyeyo tukugambe obeera mwana muwala topapa ebyowooza nzirayo kufumbirwa nyina okuzaala nyizayo okulaba abasajja ekitegeera nzirayo okukola bufumbo oba wabuyigiddewa oba buyigidde ku mulimu oba buyigidde mu kiyumba gy'obadde. Miko makoogera nyina sisita wange yakikuba emyaka 7 naye ng'ebimu ku byamugjayo Dubai okujja mbu yajja kufuna musajja namusekerera naye yatuuka n'alaba nga tasobola bayaaye beeki be Kampala nga n'ab'e Dubai abatidde bayaaye naye ng'ekimusumbu experience talina. So kyamutwalira ndowooza emyaka nga 2 nga concentrating 3 amale okumanya ani gwanaafumbira omutuufu. So gojja genda ove ku kyeyowooze nti okomawo okufumbirwa ani gogenda okufumbirwa gwataddeyo e Kampala gwatereseeyo gwobeera mulenzi ojja genda oveeyo olowooze nti okomyewo okukola bizinesi. Ekakasa ddala bizinesi yokomyewo okukola ogimanyi obadde ogiresearchingako oba ogenda kujja bakubalire bubalizi. Wano ozimu mu principles za wano twagamba nti tokkirizanga kutegeerera keberera avo tebakutegeerera nti ojja kuwasa muwala wa gundi bwe twabigoba kebere bizinesi tokkirizanga kutegeerera nti kola kino olwokuba bamanyi oli mukuba kyeyo. Komawo ng'ogenda kukola ekintu ky'obadde omanyi ky'obadde oresearchingako gwomanyi bizinesi gy'osobola okukola era tuba tukuwagira wano okole research before kufuluma obeere nga kyogenda okukola okimanyi then odde ne ku ground okole
implementation, research and implementation. Chobadde onoonyereza then oki-implementing mu research okikakasa ddala ku ground kwekiri then olyoka okuteekemu sente. In other words, oba ofulumyeyo ne sente zo tokwadvisinga toteeka sente mu kintu kyotamanyi we kikola. Sente zireke ku account, sigala nga onoonyereza ku ekyo. Kiwe emyaka gye 2-3 ng'onoonyereza. Sina kingi yingi yadala mu field yennyini gy'oyagala okukolamu. Oba osobodde sabayo n'omulimu. Osobola okakase wogenda oteeka sente zo wali watya. Torashinga. Business tezigwayo. Business, those are gambling things. Either to win or to lose. Era ekyo kiteekinga mind nti business mba ngikola either nfuna magoba oba mki nfiirwa. Profit and loss account oba olina ogibalance. So why do you gamble? Oba why do you papa? Yingira mu kintu ng'okakasiza ddala nti ocalculating risks zaakyo to a minimum such that osobola okiteekamu sente at the maximum okifunemu profits, at a lower extent ofune ku loss, kubanga teweerimba nti tewali business gy'onaakuba nga temuli loss, era gwoba bwe tuwokibala kaboom. So byebyo bye tuyinza okukola kyokubeera nga ku-advisinga no mu programs zaffe, okubeera nga tutambuza group eno. So ejja kubeera nga etambuliramu ebyo ebibayi 3. Ekisooka tugayo kyaba beginners, tubadde tubawa orientation. Ebyo byammwe byawedde kati tugenda mu senior class oba tugenda mu class ey'abantu ababugumyemukko. Then later on omwaka gule gunaba tutandika tujja kwattanisa okuteeka no information nga yaba senior, full stop nga yaba senior. Gwe wenna ali wano ng'olaba bikususeeko bano lwaliro bye twogera kati, nkusaba kirira ku page eno oba ku channel wansi ku videos ezasookera ddala oviewing ezo ojjenga ova video ku video, yambuka mpola mpola waggulu video ku video, then ojja kufuna concept ya channel bwetambula. Yensonga lwaki Kim Hakins yatwala obudde bwe annyonnyola ebintu bino okuva ku ntandikwa yaabyo, ku layman's understanding. Kati tugenda tulinnya mpola. Bambi wotuuka wano nga olaba video zino eziri ku nga tobitegeera, togamba nti ebyo byabo babwangufumuko. No, si byaffe. Naawe bibyo. Naye only that olina okumanya P1 nursery class byatandikirawa. So video gye ziri wansi. Twala obudde bwe zirabe mpola mpola paka yambuka paka onatusanga. Kirungi video ezo si mpanvu nnyo, nyimpi such that olwotuukira ku zino empanvu nga rhythm ozze ogipiikinga. So by next year bidhin inshallah mukama anaaba kyatuteereddewo obulamu, tujja kuba tutakula bungo. Bintu etujja okuba twogerako mu butuufu bijja kuba byabali. Wegubeera mukwano. By the way, eno channel eri etambulira ku bintu, egenda kutambulira ebintu 3. Sente ozikola otya nga oyita ku kyeyo kyekino kye tulimu. That is one way source of income. Tukola sente. Then 2, sente ogenda ziteeka wange tubadde twogera business wise. Ogenda zi-investinga wa tujja kutunulawo nnyo oludda woteeka sente zo. Ludda wa woteeka sente za bamu mumanyi sente ziteeka mu ttaka, zizika mu ttaka kuzimba nnyumba. Oba ozimba nnyumba ozimba yakusulamu, tujja bbira byo byonna tujja tubikoonako mpola. Then ekyokusatu, business. Oyinza okubeera nga osazeewo okubeera nga olina business emu ku ndala z'ogenda okukola. N'ekirala tuyina challenges ezitulemesa okutuuka ku ebyo nga gwe mukwano oguturashingisa okudde waka. So tujja kuyingira nnyo mu eyo ensonga. In fact ne wano ngenda kukolawo era na program ekwatagana ku mukwano seriously speaking nga tuguliratinga ne business. Tuliratinga relationship ne business such that omanyi nti ebyo ebintu bibiri, these are parallel things, bitambulira wamu. Oba omanyi business otaka kubanga n'omukwano era kyogumanyiiko. Tosobola kubeera nga business gyokka gy'omanyi olowooze nti omukwano oba togumanyi n'otambula. So olina okubeera nga omukwano ogumanyi ne business ng'ogimanyi such that bitambula. Ebintu bibiri bitambulira wamu naye tebikola ki? Tebigatta. Ojja weesanga omuntu nga ategeera ebintu bino abajja kuba ne successful life. Ajja kuba ne successful life kubanga principles ezigoverninga mu business oba wetegereza mu master class gye tugenda next year inshallah, principles ezigoverninga mu business zigoverninga mu love. Naye ba expert mu ekyo twakitunula tukitunulira enkalekaliza nga ezo principles tezigatta.
weteekamu kajuba nga n'ogatta principles ezo business ogituze oba laavu ogituze. Waliwo incident emu oyinza okwetuga mu business n'ofa oba laavu n'ogituga n'ofa ne bizikira buzikizaawo. Lwaki? Nga toyawudde principles zaabyo. Oyinza okubeera ng'omwagalawo gw'olina omwagala nnyo, gw'omwagala bya laavu ye akwagala bya business, akubala kimu ofe, yakufumbirwa alina tageti, akubala onoofa ddi oluddewo okufa. Gw'omanyi nina mwagala wange mwagala nnyo kumbe yakubazaako ekintu kimu kufa asigaze ebyamaguzi. So era woogaanira okufa asobola okuyiya n'ofa n'asigaza ebyamaguzi. So tujja kulaba ebyo byonna byonna, tujja kulaba embeera eyo. Relationship, business bitambula bitya? So tujja genda nnyo into terms of relationship, omukwano, love, romantic feeling ne interest mu kukola business. Tujja bivuga ebyo byaba master class mwaka gujja. Kemo Hakims good consultant wammwe mu ebyo bye tujja okutunulamu. Ndoza context oba context ya channel eno etegerekese bulungi. So wetyo tujja okubeera nga tutambula bivini inshallah. Then oluvannyuma tujja kufuna financial independence, tujja kufuna financial freedom, tujja kufuna successful life. Tujja kuba tukubye success mu business, tukubye success mu social life and development. Then kinaaba kisembayo kuwakinga resources zaffe nga zigrowinga, nga tutandise kutunuulira baana bato bwe tubemobilizinze kubeera nga tubaliidinga nabo bakole ekintu kyekimu. So tujja kubeera nga by then tuyina projects zetumobilizinga zetutunuulira ng'abaana bano abapya abajja nga tusobola okubaleka ne baba nga bakola nga ffe tufuuse ba masters baabwe, tubamobilizinga, tubatunuulira, tulabe bakola ebintu set that bibeere nga bitambula bulungi. In other words, ffe tujja kuba bajjajja mu nsonga nga tuli ba guidelines, nga tuwa consultations eri abalala. Kakasa onooba weekutteko eno channel tojja kusigala kyekimu. Kemo Hakims tulabagane ebikyabyo inshallah. Assalamu alaikum.